Ngenda kusomweza biri mulumu omwezi kuno twakulaga embozi y'abatuuze ku kyalo Katete ekisangibwa mu ggombolola y'e Kasawo mu Mukono nga balaga obutali bumativu olwa kkooti okuta omukazi agambibwa okudda ku bantu babiri okuli maama ne muwala we n'abayira CD. Omwana olwaba ofuluma siteepu emu bw'ati nze ng'akyali ku mulyango bw'ati n'alyoka njiira bw'ati mu bikoola by'oluwaani. Ebisaani byonna bina ne babyokya obukyalo eno wonna omukyalo yafuna obuzibu. Kyaddaaki onazeemu n'akwatibwa n'asimbibwa mu kkooti era n'asindikibwa mu nkwalimanda. Prosi Yawusi amanyiddwa ennyo nga Maama Queen yasimbiddwa mu maaso g'omulamuzi w'eddaala erisooka mu kkooti y'e Nakifuma Peter Bukini ng'avunaanibwa omusango gw'okuyira abantu babiri ACD okuli Sylvia Chola ne muwala we ow'emyaka 12 Janet Kawuka. Abalwadde mu kiseera kino bali mu ddwaliro e Kiroddo gye bali mu kujjanjabibwa oluvannyuma lw'embeera yaabwe okwongera okusajjuka ne bajjibwa e Kayunga. Omulamuzi mu kkooti etakkiriziddwamu bannamawulire ategeezezza nti fayiro ya Wusi yayitibwa omuwabi wa gavumenti okwekebejjebwa okulaba oba abatuuze bye baali beemulugunyaako bituufu. Amusindise ku alimanda mu kkomera e Nakifuma okutuusa ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogw'omwenda lw'anaakomezebwawo nga ne fayiro ye emaze okutunulwamu. Abatuuze okuli ssentebe w'ekyalo Katete nga ye Godfrey Lwima bagamba nti Wusi ku poliisi y'e Nagalama yaggulwako omusango gwa kugezaako okutta abantu kyokka nga beewuunya ono ate okuvunaanibwa omusango ogw'okulumya abantu mbu ne kkooti n'emukkiriza okweyimirirwa ddeyo ku kyalo abantu kye bawakanya. Tutuuseeko ku kyalo Katete mu ttawuni ye Acholo ababiri bano mwe babatuusizaako obulumbaganyi nga ku ttooyi mwe baabookeza n'ebiwaanyi byayirwa CD era nabyo ne bisiriira. Abatuuze boogedde ku kikolwa kino ne bawakanya ekya kkooti okugezaako okuvuluga omusango gw'obutemu. Omukyala avaayo kunaaba n'avaayo n'amuyirira wano n'atamukwasa bulungi nayeyongeratuulula wano bw'ati najja okuyiira wano omwana. Kyo si kikolwa, ekyo kitemo, yaba mutemo naawe si kikolwa. Nanyolwa nnyo okuwulira omwana owange nga bamwokyeza asidi n'omuzzukulu ate omuzzukulu ye yayisibwa obubi ennyo naye nawulira nti ate baamutadde eyakoze ekyo ali bweru ayina ayina. Nze neewuunya nnyo n'okulaba nti omukyalo we baamwokya tanaaba kiro tanaaba kiro. Abaana tunaana bwe tuli era yonge omanyi embeera yakyankalana kuba yabadde akolerera abaana abo yabaweerera yabaliisa. Aradis we Mukono Hajat Fatuma Ndisaba awadde essuubi mu musango guno era kati we twogerera ali mu kkomera e Nakifuma tulinda okusalawo okwa regional DPP agayidinga nga bw'anaaba alabye n'okutegeera status abalwadde bano mwe bali. Asimye abatuuze n'ebitongole ebivuddeyo okuyambako era nga bwe twongera okubiriza abantu mwenna abali eyo abakyala n'abaami okendeeza ku bibonerezo bye tutuusa ku bantu bannaffe. Henry Nsubuga yakusakidde ekkulire lino ku Rabukedde TV.